vite. Tu vois, vous avez un peu de vite. Mais quand je vais me dire, c'est que y a business. Tu as des choses qui ne sont pas faites. Il y a des produits qui sont sur le marché right now. Na yenga sanzo mwami anye kanya kanya yena ru smart ngeri zigwa webibera sawa je bale kae na weje bale konyao amanyango mukwa Chitenda Robert Gobi nganze body care category manager owe chitongole cha Movit cha Movit Movit lelele se kapiachi buli mwaka ogujja tubatulese bipya bingi sagala kaita kapya kuba kaberanga akamu ebipya bingi nnyonyo ddala era nga tugenda tutambule nga tuyitamu nkunyonyole kimu byonna mubirabeko naye nga ng'ovuddeko products tuyinaera n'ebirala bingi bye tuleese guno mwaka twagambye twagala tuwe kuba customer baffe samples ebizigo bye tulina era nga tujabeera tukulaga maaso eyo nti tuyina samples eza twakozeeyo products entonoko nga olaba ekizigo nga Movit Herbal Gel kinene ne tukolayo ko obutonotono ne tukwata body milk lotion omunene ne tukolayo ko obutini ne tuwa abantu twagala abantu beyongere okugezesa ebizigo byaffe beyongere n'okubigula ebyo naye nga okwegatta ku bipya olwedde bye tulina kwa bipya bingi biyitirivu ndoza nja kutwala nkuyiseeko mu products ze tulina olaba ebipya bye tulina weyongere n'okutegeera ekitongole kya Movit Products Limited. Nga bwe tutambulamu ko okundagako ebyo ebizigo products zonna empya twagala kubuuzaako tutambule nga tunyumyamuko myaka emeka gye mumaze mu nsika ya bizinensi eno? Bizinensi eno tugimazeemu kati emyaka abiri beddu twagiwezeza abiri nga tukola kizigo tukola kye tusinga okutegeera nga bakasitoma batwesize okukola ekizigo. Emyaka abiri, imagine okumanya balina ebintu ebirungi ebirina omutindo. Twagala kumanya trade shows zino mmeka ze mwaka jamu? Trade show kati mbala 16. 16. Mufunyamu birungi kimwe ng'aba Movit? Kati aba UMA bwandigambye nti no bakama baffe kubanga UMA ye Uganda Manufacturers Association be batuyamba okubeera nga tufuna eddoboozi limu ngaffe ba manufacturer ba wano mu Uganda n'okuyambibwako mu gavumenti kati fe okubeera wano tubeera tuwuliriza omulanga gwa bakama baffe UMA naye nga UMA kyesinga tuwanjagala otunulekaawo UMA kyetuwa kyekyo etuwa bakasitoma miliyoni ne miliyoni mu kifo kimu akaseera ke kamu ne bajja ne balaba feesi eziri emabega w'ebitongole kubanga wandisobodde okugula ekizigo kya Movit mwaka ku mwaka naye nga tondabangako UMA eno yekuletera omukisa okujja n'obuuza nze mwenyini kabifumba n'ombuuza ekizigo kino kikola kitya ekizigo kino nkikozesa ntya kino nyinza kukyonga ekino nakikozesaako kino naye mpulira ate mwakoze ekipya nkyuseemu ebyo bibuuliza ddala bakamwa koogera bannannyini kubikola kati ekyo UMA mu Uganda UMA Trade Fair yesingo okukigaba ekyo okubeera nti no abantu abali wano kati nyinza okugamba okuba twatandika tukoze na tuinteractinze manye ebigambo ebimu bizibu mu Luganda tuinteractinze ne bakasitoma nga miliyoni namba abantu bonna abajja ne bakyala abantu abajja ne babuuza so nekisigala nga kirungi nnyonyonyo ddala kati tubadde tutambula tutambulire ddala nga wetunyumyamu wetuwayawayamu kakati bino esigeza sales zeyongerako profits ne zeyongerako ngawe ngebya business kati mu business yonna bakasitoma gye bakoma okugezesa gye bakoma okukukozesa gye bakoma okutegeera byolina gye bakoma okukugula kati fe obvious an experience eyingira mu nti bwe ngamba nti no myaka abiri nga nkola ebintu bino kitegeereza ddala nti mbeera n'experience ey'amaanyi kyovaolaba buli mwaka mba ndowooza kakike sinnaleeta na nina ekyenviiri nina ekyawuna kiki kyemba nnyongeramu okulaba nti no bakasitoma neeyongera okubawa ebintu nga bya mutindo gwa waggulu ate nga bibayamba mu ngeri zonna kati fe tuyina categories 3 ez'ebizigo tuyina body care category nze gye nkulira tuyina hair care category ebyo bya nviiri tulina baby care category ebyaba baby katulina baby ndunya era tujja kutuukawo wali olaba ebipyaki bye tuleese kati nga baby ndunya kati mbadde njagala kulaga ku buzigo buno omanyi abantu abasinga tebamanyi mbu skin guard kizigo kya Movit Products Limited yes kati ekizigo kino twakolayo antibacterials ezaba customer abaffe antibacterials zino tuyina jeri
tuina sabuni era sabuni yono munda bwati bwafanana tuina ne hand wash bino tugamba ntino twagala kuwa abaana bo opportunity okuzanya agenda nazanya nakomawo nga tuina ekigendo mukuma ku jams zene protecting ku jams omwana naberanga asobola okuzanya nga asobola okubera na interacting ne banne naye ate nasigalanga ali safe jams tezisobola mutu ukako nene tukwalayo ne kahandi wa shikano ntika handi wa shikano kati otunulira fenna maka ovudde ko mukabuyonjo ogenda kulya mmere ku sink kichota deo tekawo antibacterial just tekawo sabuni wa bulijjo kuba otogenda kufuna mu bulunji nonya antibacterial atanonya ya skin guard kubeyo ye quality eyo mutindo gwensi yona Chitufu kubanga nawe chokola atato sobola ku marketingira muntu mulala ate munange wona gamba kati tulina ngawe kunyode nno tuina body care kati tulabye skin guard ere biri mu body care tulabye kati ne cream ya body milk kati no cream bajiita body milk ndozo ku okubuyira ko ku background lwachi twakola cream eno mu western Uganda abachale dai balinga bagenda okufumbirwa baba siganga amata ne baba teeka ko munju babobere omwami agenda okudanga kutunula ko mwatu takutegera kati fe twagu twakola ya amata gano ndio sobologa okugesi gabuli lunaku soko unyeko Nkugambye tuinza no kuva ku program ne tuunya bunya kazigo kano kubanga ka kazigo ka amanyi kazigo kalunji so eno body milk cream eranga tukola abachala beyongero jikozesa kubanga kizigo kirunji naye tukiletera ko ne body milk soap soap ono golaba kirunji nyobo obokozesa ebintu bino nokozesa ebintu bibiri omulundi gumu nokozesa sabuni nokozesa ekizigo aba ali lotion nayo nokozesa eyo notatabula tabula bintu olumu omuntu ayinza okulaba nga abutuse nenge ekimubutudde si kizigo nti kibi ngekimu mutude kubera ntino yakoseza sabuni wachino nakosa lotion wachino nakosa jeri nga yachino kati echo kibera kijja kutawanya olususulwe kati ne tubera ne bizigo nga petroleum jeri kine kizigo chechimu kubizigo movit bya sokera dalo kola kati kine kizigo nno chikwe unyisa ntio mwaka guna itwa chichusiza packaging ne tuchileta nga chinyirira nnyo twachusiza jiane tuongera ko sticker kunguru neenga quality esigadde yeyo yemu eyafe ya bulijjo Pugambye nange nanyini byo sinabimanyira ebizigo birungi nyo nyo dala era bakasoma tubagamba nti petroleum jelly ono yono wabo wabulijjo tebatya ne balowooza nti ba muchupudde kwe kukyusa atwakyusiza packaging kizigo kikyali kirungi kizigo kyamanyi era nga nakitukirde mu sizes ezenjawulo yeyo size jola ba wansi za njawulo. Aha. Atenga bagala products za mwe. Aha. Na yekati baby junior katika nkulage ngache nakugambia nti bolaba awo omanyeno eno corporate stall elimu ebya febyo nabye tukola. Kati bwotunulawo ojja kulaba twagambye innovation we are focusing our innovations to meet all your beauty needs with effective beauty products. Kati products is in last year twajja na jeri yoka eno ye baby ndunya eno yoka je twajja na yo mwako guwedde kati bo twajja ne product eno ngabo ogira bantino tujikoze mu segments nyinji ezenja ul tujikoze mu SKUs nyinji kubanga twagala nti gwe ngabo osobola okugula eno SKU ate mama wango wo mukyalo asobola nayo kwetusako ka baby junior mu 70 grams nga bey atento noko kubanga bei egende egendera kati ne tujjanga twali tuina bino guli omwaka kati wetwaddayo ne tugamba katufumbire ba customer abafe ne tugamba katubaleterenga omuzadde asobola okukozesa jeri ya baby ndunya sabuni wa baby ndunya lotion ya baby ndunya powder wa baby ndunya najja ne sabuni nakosanga wa baby ndunya ne tugamba tugenda komo huko katuletene diaper omuntu twagala tetwagala banakazadde twabazinze nga ate buli kimu kye batunulako kiriko ki UNBSQ maka nti UNBS tukwataganye nayo nti omwana omanya abazadde tuinze nina omwana omuwala muto agenda weza myaka ebiri abaana bano buliwoko mubateekako ebizigo zigo nga tobyesize oba ogenda kufuna obuzibu ng'omuzadde kubanga gyegye mirundi gyogenda okweyongera okuyingira eddwaliro kati oyino kozesa ebizigo ng'obiteeka ku mwana nga okakasiza ddala nti ebizigo ebyo omutindo gwabyo mulungi kati kyeyo kye tugezezaako kubaleetera wano olwaleero ne tubaleetera ne sabuuni ono ne tugamba kaluleete sabuuni ono mu variants ez'enjawulo kati olaba ono tumuyita gento
ono jento twamutaddemu twamutaddemu ingredient jibaita almond oil nene tumuteka mune glycerin ono a moisturizing nnyo like okubeeranga olususulwo lusabulunji olususulwo omwana yono jento kaya tene tubeera yone ne tubeera yone mild ono mild alimu glycerin era naye agenda kukola ki agenda omubiri gw'omwana kubeeranga aguyamba okussa obulungi ne tuleeta yo aloe vera eno variant ya aloe vera kati omanya aloe vera mulungi nnyo aloe vera kye kigaji kirungi nnyo era n'ebirungi byonna bye kirina twabitadde mu sabbuuni ono era n'akawoowo akalungi ak'ekitalo then ne tuleeta yo soft ono ye kati a softeninga olususu lw'omwana okulugonza okubeeranga lugonda bulungi naawe n'okwata ku kibebi ng'okinyumirwa ffe tugamba good for baby ate nga naawe it is good for you era abakyala sijja kukyogera nnyo naye abakyala ate basinga okwettanira bebi ndunya ensusu zaabwe zifuuke zaba bebi nga bwe babayita eyo abamu bwe babayita kati ne tukolayo ne diapers zino diapers zino ziri mu 3 sizes tuinayo midi tuinayo tuinayo junior tuinayo ne size sembayo tuina sizes 3 okay. Then tuina ne medium so there's no sizes za diapers za diapers ziri mukatale zisose kulabikako wano mu lugogo naye nga kati mukatale zigenda baje ziri binje benjalo naye ndo zakankutale ko Radiant kubaka yone ina tubadde mu mobiti guard just kapiye tubadde ko Radiant kati Radiant yono bizigo byaffe byanviiri okusingira ddala wadde tuyinamu ebya bode bye twakoze nja kutwala kwali ku shower gyera tuyina ne body scrub kati Radiant yono kizigo ky'abakyala abeekoleddewo kasente kaabo nga baagala okwesanyusa abakyala nga ggwe abakyala abayinawo ko kati ojja kwekanga ng'engeri gye kitundamu si bbeeyi y'emu n'ebizigo biri bye tugenda okulaba ebirala ebyenviiri ebya Movit kati wano omundi nayagala okwongeramu oko kasoza ku Radiant naye omwaka guno twagambye Radiant ono katwongereko oko ebizigo ebirala waliwo ebizigo ebimanyikiddwa nga hair spray ne ya Radiant bw'oyingira saluuni nga teriimu bamba duka misinde kubanga eyo spray ya mutindo spray abanayuganda bajyagadde spray yo kwegamba y'emu ku product za Radiant ezisinga okubeera nga zaagaddwa abantu kati ne tugamba omwaka guno katwongereko coconut oil eno hair food nayo eranga coconut mwerere kati omanyi olwaleero abantu bonna bali mu kuva nnyo mu bizigo ebirimu chemicals nnyingi baagala ebintu ebiri natural oriented kati kwekuleeta bino ebintu nga bw'olaba coconut oil ono kazigo kalungi kasobola okuteekebwa mu nviiri zino eziri relaxingiddwamu kasobola n'okuteekebwa mu natural hair kakola bulungi kayambako nnyo enviiri zo okubeera nga enviiri zisigala nga ngonvu okubeera nga omutwe gwe gusigala nga nagwo guli moisturized katuyinawo akaziga akalala akayamba ku kimu ku byewandibuuzizza aka dandruff kati nga gwe alina braids tuyina ono gwe bayita 5-in-1 braid spray kati ate ono agenda kuyamba twagambye twakutta emigaso etaano ne tubeera nga ate tugitadde mu kizigo kitya kimu nga tugambye wano ichi scalp ebyo byonna tugenda bikuyambako relieves braid tightness enviiri ne zibeera nga moisturizes conditions softens byonna muki ate nga bbeeyi nsaamusaamu tuyinawo beeswax leave-in relaxer shampoo wa Radiant oyo naye woba tomusanze bambi gamba saluuni ekuyambe ebiteekewo ebyo nabyo so okay. Ebyo byebyonna ebintu bye tuyina wano tuyinawo Movit hair care then wali tuyinawo Radiant shower gel ne body scrub n'ebirala bingi eri waliwo olaba wetutundira ebizigo byaffe bakasitoma baba babyagala then tuyina promotion wali omuntu wagula ekizigo ayingira mu saluuni wali bamukolerako bwerere okikakasa mbadde manyi basasula ssente olugula ekizigo wano yingira wali nga bakolerako bwerere then wali twataddewo omudaala oguli specific to baby junior kubanga baby junior ebadde n'ebintu bingi ebipya bye tukola ki
bituleta omwaka guno yes. Okay, bananga abamovite bo mubawulide emyaka gye bamaze mu business eno myaka mingi nnyo era experience nnene nnyo gye bayina naye nga bannayi katumwerekereze tugendeko kuba businessmen business women abalala n'abaana b'amasomero abazze olunaku olwaleero okuyiga nabo tugendeko tubabuuzeeko alesebo tweyanza nnyo kankusiibulire wano bebazo kubanga mubanye nafe okuva gye twatandikidde mpaka we tukomekeredde wano bannange abadde bikyanyuma nnyo era mbe ndasigala nga nkyakola kinkyanyumirwa nkyayiga bingi nnyo naye ng'olunaku lwaleero lwa independence uganda eweza emyaka 57 egy'obuto uganda bebi nnyo ya buto naye nga bannange mbadde musanyufu nnyo okubanga mbadde nammwe okuva program gye yatandikidde mpaka gyekomekeredde naye nga njaga kwebaliza ddala mmwe mwenna aba subscribing oba aba subscribing edda mbebaza okukomentinga okulikinga okusharinga mwenna byonna byemukola mukama abawe omukisa naye nga mbadde Jo Mackenzie program sabuka tusinkano olunaku oluddako mwelaba